neyanziza nnyo era nga bwagambye nanga Mohamed Kitusa okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunanyizibwa ku by'embeera z'obudde kankutuse ka lipoota y'embeera y'obudde. Alipoota ze tukuŋŋaanyiza leero zitulaze ng'enkuba yatonyeeko mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kuba zigenze okubeera ssaawa 3 ez'okumakya ga leero. Tololo epimye milimita 11 n'obutundu 5 so nga ate Arua milimita 1 n'obutundu 2 so nga ate eggulu bubadde obutundutundu 8. Wabula era tuwedda twekenneenya ate ku mbeera y'obudde nga bwekedde mu Siatu kutwaliza wamu ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi omusana gwakedde nga gwaka wabula nga mwetobeseemu n'ekifu. Wabula era zigenze okubeera essaawa ez'omutuntu awo tewabaddewo nkyukakyuka ya muggundu kubikwatagana n'embeera y'obudde mu Siatu ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi era omusana gubadde gwakanga mulimu n'ekifu. Obwedda twekenneenya ate ekifaananyi ekyakakubibwa Ssemugenze ku Summer Africa kitulaze nga omugongo gw'obuzito bw'empewo ogwakutuse okuva ku sserwandula mpewo ayitibwa St Helena atudde eri ku Segwenge Atlantika ebukiikaddyo bwa Summer Africa gwasenvudde ne gusimbira ddala ku lukalu nga guwandula empewo enkalu nga ziyitira mu ddungu ly'e Kalahari erisangibwa mu nsi ya Namibia nga zolekera Siatu era kiviiriddeko n'okusitula omufuufu so nga ate era wabaddewo n'ekinuuna mpewo ekitudde awo mu kagolomolo k'e Mozambique nga kigeza okutangira kikunguta w'empewo z'enkuba ezandiba zikutanga zolekera Siatu era nsonga laki walukendera kw'enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebimu. Betugezako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde esobola okuba mu Siatu mu biseera by'okumakya tusuubirayo olufuuyirize mu bitundu ebisangibwa Arua Kiboda Kasese Mbalala ne ku nnyanja Nalubale so nga ate ebitundu ebimu tusobola omusana okwaka nga gukubakwamu. Wabula era tusuubira olufuuyirize n'okweyongera okutonya mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu biseera by'olweggulo okujjako eri musozi omukabale ssaako nawo masekati nawo ku mbalama z'ennyanja Nalubale wetusobola omusana okwaka nga gukubakwamu ebbugumu 28 mu kibuga kyaffe kikulu Kampala ssaako n'Entebbe so nga ate ebitundu Tololo Okiba paka Okitugumu 30 okujjako eri mu Kotido 31 so nga ate Arua 29 Masindi Kasese Mbalala 30 so nga ate masekati g'ensewa yatwawo kugeza nga Mityana na Kasongola Mubende 29 so nga ate ebisozo mukabale ssaako n'Ekisolo 26 ku Summer Africa asubira kuba kutonyanga mulimu n'okubwatuka kw'eggulu mu kibuga nga Bengui ssaako ne Lagos so nga ate ebibuga ebisunga eri obukiikakkono omusana okwaka Nairobi ebbugumu 25 Johannesburg omusana okwaka nga gwa Kimpowoze ebbugumu 15 awobula ate bwe toyongera eri ebunayira otusubirawo wadde nga subira omusana okwaka mu kibuga New Delhi wabusobole kuba kutonyanga mulimu n'okubwatuka kw'eggulu ebbugumu 40 Beijing 30 so nga ate Moscow 21 wabula Rome omusana okwaka kubakwamu ebbugumu 26 so nga ate eri mu London otusubirayo olunywankoko ebbugumu 18 ebisingako kyalyako omutimbagano gw'ekitongole kyaffe gabulawo tutimbe lwa UBC wabula tukyeyongera okugenda mu maaso nga tulabula abagezaako okukozesa ennyanja Nalubale nti wakyaliwo omuyaga ogw'amaanyi ennyo kale mwandibadde nga mwetegekera embeera y'obuddeyo ogirobera bulungi akume.